Otukoze bulungi nnyo okubanga nakati okyatambudde wamu ne KSO olutimbo kyali ku lwawaka mukwano gwange okwongera okubanga tutunuulira ensonga nga bwe zifaanana okuvaako mu bitundu by'edduniya bwe bitonno mukwano gwange eby'enjawulo. Leka tumale okugendayo ku lukalu lwa Bulaaya, ggwanga lya Bungereza. Eno nga gye twagala okwongera okutegeera ensonga etandise okubanga eyogeza bangi obwama n'okweralikiriza edduniya nti abasajja bandibanga ebyali byakumedda myaka gya 1962 baagala okuddamu okubanga babisembeza kweggamba ebimu ku bikolobero abasajja abalasa n'abasajja ab'eggwanga erya Amerika be baatuuka okubanga beekolako mu myaka egya Cold War, waliwo abaagala ogezaako okubanga babikomyawo. Andi tubadde tuliawo ng'omusajja ow'eggwanga erya Amerika akawangamula n'agamba tewali kimuziyiza era tayinza kulimba dduniya nti taakikole ekikwatagana n'okuleeta bbomu za nukiriya azituuze munda mu ggwanga erya Bungereza agenda kukikola. Abamerika batuuse okubanga basinya ku nsonga egamba nti ensene etabanguse nnyo nga n'olwekyo kino bwe tuba tetukikoze tujja kubanga tetuyambye dduniya, tugenda kubanga tetukoze kye tusaanidde kubanga tukola ekyokuyamba ensi eno okubanga bw'eti ebeera nteefu. Kati nno bagamba Bulaaya nga bwetyo bwewuluguma buli omu yeeraliikirira ssematalo ayinza okujja NATO ng'eri mu kwegezaamu kwa myezi ena, Russia ng'ewulirwa ekangaza abasajja bagambye awo kati nukiriya yabasobola okubanga akolawo nga deterrence. Ebirala byonna tusobola okugezaako bikola naye nukiriya tumwetaaga nnyo katumutwala atule mu ggwanga lya Bungereza omulasaddemu okufuguma tulabe bwe zijja okubanga mukwano gwange zoolera naye nga muli mutya mikwano abakyatambudde ne KSO kansubire nti muli bulungi. Sulaiman Banjo obulabula nnyo musajja wa Kabaka oyala kufuuka ngono laubeni sinakindi ono musajja wange Mukisa Innocent Bonane abonno bali mu ggwanga lya Amerika bajjamada mumbere batro filosofa jaggwe atimu nene nnyo kyolina okumanya abali e Bulaaya omugamba mutya Bungereza Bugirimaani awonna abali e Buyonaani sibera bidde mikwano gyange mwenna nammwe abali e Butuluki ggwanga lya Misiri South Africa leka gwe nannyini wakamala okusimbula embalasi tugende olukalu olwabulayo okutunuulira abasajja ate nno nga bakulu mu myaka naye nga ssebo batandise okubanga buli omu ayogera bikankana. Abasajja batugamba ab'eggwanga lya Amerika ge tufuna okuva ku Pentagon kitebe kya byakwerinda ggwanga erya Amerika batulaze balina enteekateeka okuleeta bisikisitini 12 bombs to Eastern England. Bbomu eyo gimanyi naye gwe tugiyita bisikisitini mumwamanyidde zino ze ICBM z'abasajja ab'eggwanga lya China, Abamerika n'Abarasia naye waliwo bbomu gye tuyita mukwano gwange B16 12 bomu nzito nnyo bomu nzibu amaanyi aga nukiriya babeera bagatebese mu yo era nga missile eyo bakugamba erina obusobozi okwetikka ennyukirya woheri netekuma kwekyo n'eginyugunya yonna gyebeesiimye okubanga bwetyo mukwano gwange nno egiweereza. Kaakati nno ze bbomu abasajja aba Pentagon ze batubuuliddeko ze baagala okukwata okusimba mu ggwanga erya Bungereza ziwangalireeyo nga buli kyonna ekiba kitegerekeseeko ekiyinza okugezaako okubanga kikosa Obulaaya ezo nga ze zirina okukwatibwako. They are planning to deploy nuclear weapons to the UK for the first time 15 years mu bbanga lya myaka 15 gwe mulimu gwe beetaaga okuba nti bakola emirimu gino gye twogerako abasajja bakulu bano b'owulira baali baatuuka okubanga bagyeziyizaako ne bagamba nti wano we tuli omwavu waakufa tuyina okubanga tukola kyonna ekiba kisobose tubeere nga tweggyako bbomu zino naddala okuzirinaanya bannaffe. Wawula kati abasajja bagamba ensonga we ziri nnyo kati eziwolerako ddala zitukako okulaba nga bbomu ezo tuzikomyawo ku lukalu olwa Bulaaya zisobole okuyambako okubanga lwakiri zikkakkanya ku jjogo erinza okukolebwa abasajja abalasa. Lipoota eno wejjidde nga waliwo obunkenke wakati wa NATO ssaako n'eggwanga erya Russia nga buno buvuire ddala ku kagulumbo akali mu ggwanga lya Ukraine newaakubadde nga bannabyabufuzi tubawulidde mawanga ag'abazungu mangi nga bagezaako kwegamba okolinga kugamba eri amawanga n'abantu to prepare for a potential armed clash with Moscow. Ndi tulaba ng'emikisa gyeyaludde nnyo ejjaffe bannabulayo ogwesanya obwennyini omusajja ow'eggwanga lya Lasa therefore tuyina okulaba nga lwakiri kisoboka kikolebwa okwetendeka. Amawulire okuvaako mu ggwanga erya Bungereza bwe gatyo nno gafulumye nga galaga nti
procurement contract for a new facility ku Royal Air Force Station in Lakenheath esafo kuba tugambye nti sebo batandise okusayininga eno tugambye nti deal procurement gye bagezaako kubanga bakola eranga ebindagano zaalumye bwadda wali ku Royal Air Force ekitundu bakiyita Lakenheath okisanga Suffolk eno gye batugamba nti omumerika gye amaze okupointinga nga bwalina intention to bring nuclear weapons to the base balete bomu za nuclear abazituze ku base hiyo jowulide okusira ku Royal Air Force batugamba bebalina eno Lakenheath nga ekitundu kisuubirwa okubaamu zi B6112 bombs eranga batugamba zino ziri 3 times more powerful than those dropped on Hiroshima in 1945 botunulira bomu Amerika tugamba ziyasura ku kibuga Hiroshima mu Japan ne Nagasaki zali bomu za amaanyi na yate zino zi B6112 nti zikubise mirundi esatu mweze zagonde gwanga eria Japan akati amulira ga telegraph na gone governor yagamba nti mukasera kano musajja owegwanga lya Amerika yamala doku banga bwati akanga kanga mu mwaka guli ogwayita 2023 nalyo kakwata zi F-35 ndege nazi sukuma zolekere bitundu bino ebya besi yemweno mugwanga ebya Bungereza era sebo zaatuuka last year kati bageza okwagala kwongereza ake ekirala ekitandise okutaputibwa nti bana tebalina kyebanoonya kirala just kwagala kukanga tiisa musajja wa gwanga erya Russia era kyovula abantu omwogezi wa ministry y'ensonga z'ebunaire ya Russia ya mukyala gwe bayita Maria Zakharova yavaje buvuddekawo n'agamba Moscow would be compelled to enact compensatory countermeasures if American UK has to return to Britain. Echo senga chimala nechukolebwa. Aba Amerika baba wana wana. Ne mugeze ko mukwate ku bomu ya nuclear. Mutulage nti mugenda zukumye okulukalu olwa Bulaya. Muziteke mu gwanga lya Bungereza. Wallahi tugenda kukola to enact compensatory countermeasures. Nti naffe tugenda kukola kyekimu exactly mulyoke muulire bwe kiruma. Obo kitegedde waliwo omuntu omu ayagala kulumye nga akulumiza ddala kwekyo nawe ky'omulumiza zanacho wali uliddeko mu byaleyi wabayose abantu bo mukyalo bavanga nako osanga makaga muzeyi miliyo wamuna aga muzeyi katabu nga geri nanye muzeyi katabu namanya nti muzeyi miliyo yagadde mukazi wange sebe byalo je biringe ngecho te kibawula nti muzeyi katabu namanya nti muzeyi miliyo yagadde mukazi wange kati muzeyi katabu chakolanga na yabaza mukamiriyo ngabesa sula nange kyalo walai je bintu bino bye nkugamba namwe abagobera KSO mwali mbiuliddeko sebo nga bote bagenda kwerumba na kweyuza nti mva kumuka bwategeera nti katabu yayagadde mukazi wange nze miliyo nga asirika nga agenda kumuka katabu ayina okumakinga sure nti ne katabu amanya nti na nti miliyo yayagadde kumukazi we so nti kati kyekyo nono kyagezaako okubanga kugamba mukwano gwange omusajja w'eggwanga erya Russia yakugamba ekintu kimu abaleke bagezeeko okuba nti bakola eddalu lyabwe era eddalu lye bakola naffe kwetujja okubanga oboolyawo tusinziira atogezaako okubanga tubalagako bulazi abakungu bangi nnyo naddala mu magye wali ku lukalu lwa Bulaaya okuli ne Germany yennyini babadde nga bakyogera lunye bonna nga bagamba we need to brace for a potential with Russia tandiko okwetekerateka otalo n'abasajja yo Amerika agamba bomu zino okubanga zitwalibwa e Bungereza azituyambeko okubanga tulindirira abasajja bakulu abo kansubire mukwano gwange nti okyali bulungi gwa kyatambudde n'olutimbe lubeera lwa KSO.